Uganda bwetu kyo tugiwanike olunaku olw'enkya nkusuubira okwambala kala zaffe. Bw'oba tolina mujozi gwa Uganda cranes waakiri weesiige teesiige ate ne David Lutalo bwetyo tugende tumuwagire. Buli muntu waali mu kiseera kino yeeraliikirira olw'omusana ogutaamye. Mu kiseera kino abantu mu Kampala abamu tebakyakola nga basiiba beebase ku City Square. Abantu bakubaganya empawa ku kirina okukolebwa essaawa eno. Gulinga mwezi gumu n'ekitondo ng'eggwanga terifuna yadde ekire ky'enkuba nga kireetedde ebifo eby'enjawulo okulumbibwa enjala nga n'abantu abamu tebamanyi kinaddirira. Mu Kampala omusinga okuba abantu abangi ebbugumulizo eryeyongera nga leero lituse ku digiri esukka mu 40. Ku City Square abantu bangi eby'okukola n'okutambula babivuddeko ne badda mu tulo mu bisiikirize by'emiti egiri mu kifo ekyo. Nanti kati omusana tebalina we bayimirira. Omusana gw'amaanyi. N'akanywa ccupa ssatu. Abalala balabiddwako nga banyumya mboozi ne bannaabwe okutwaliriza obudde. Bo abatunda ebyokunywa naddala ebinyogoga beeyongedde kuba buli muntu kyenkana ayagala okufuna eky'okuvubiriza omumiro. Emirimu gitambula naye lwakuba nti ebikozesebwa bye bikendeddemu ng'amabidde. Olaba gona gatambula bulungi ennaku zino w'omusana, omusana gwaka. Ate obudde bw'enkuba gaba tegatambula. Ekiseera ky'omusana tukola bulungi naye ekintu kimu kyokka kesisi. Kesisi etutawanya nnyonyonyonyo etukwate tusiba. Ku street ez'enjawulo ze tutuuseeko omwedda buli gw'olaba akutta eccupa y'amazzi n'abalala okulya ebibala era nga n'ababitunda beeyongedde. Etambula bulungi naye era wabaawo obuzibu bw'abasajja batufata nnyo. Tuba tutambulira ddala bulungi musana gwokya tetulina kyagukolera. Amaduuka agamu ku bizimbe bataddewo amatundubaali okuziyiza omusana okuba kuba obutereevu era nga bannakibuga bangi kati tebakyayagala kutambulira mu musana bayita mu bizimbe. Betwogeddeko nabo bavumiridde eky'abantu abenyigira mu kusaanyaawo obutonde bw'ensi nga ne gavumenti yeesuliddeyo gwa nnagamba. Okusinziira embeera nga bwe ngiraba ekwata ku musana guno abantu kwegamba abatema ebibira. Bebaleese obuzibu. Kakati nno nze omusana guno guvudde ku tia gas agenze ng'afuumuuka buli lukedde mwana wa kitange. Gavumenti ekubye abantu tia gas yeviiriddeko guno omusana okunyooka bwe guti n'enjala okuluma abantu mu bitundu eby'enjawulo tia gas agakatonda mu ggulu. Gavumenti terina ky'okukola mwe abantu bennyini mwe mwonoona ebyobuwangwa tetulina kyakikolera. Batema entobazi bibira biki n'embeera ekosabeeyo mukyala abatasobola kuba nti bo bakwasaganya emirimu ngaffe egya wano ab'ebirima abaki naye ffe wano mu kibuga tusigala tukola egyaffe bulungi. Obed Lutale yakusakidde kulire lino ku Bukedde TV.